Then kati naye wagenda ogenda waka nga tomulabayo. Nagenze ewaka, nasanze maama avaayo. Eyo story nga bwagikubuulidde, maama ajja kukana mwana we yabuze. Afande, twanguye ebintu bino bambi, omukazi ate mu mbeera. Buli kimu kigenda kubeera bulungi. Oŋambye wava ku mulimu n'omulekayo n'ogenda otuuka waka nga tomulaba. Then kati gundi zino katuzikwate, tugenda tutandikirawo onoonyereza. Kitegedde maama, kakkana, buli kimu tugenda kukikolako. Mwana wange muwakotayo asobola okukubirako nga obafunye buli kimu ekisobola ki. Afande, nsaba otwale enamba ya maama. Eh, kati gimpe, naye fande mpaya akapapula tuteekeko namba esimu, oba gimugyeka ogiwandiika nono akuwe namba ye. 070 9 55 47 65. 0787 97 53 67. Afande, taata bambi munkubirako nemanya omwana Maama, wange kakkana. oba Era ne wakaawo tugenda kujjawo tukunoonye tulabe buli kimu kigenda kubeera bulungi. Nsaba okakkane. Ono naye akuwadde namba y'essimu. Oh, afande. Ekindese wano ndowooza okitegedde. Eh, afande. Kubanga fayiro z'abantu zonna eziri pending ezeetaaga okuleetebwa mu ofiisi. Ndowooza afande neno tubadde tuli mu gimaliriza, ndowooza nzireete lumu. Kale. Eh, ngenda tuli mu gimaliriza, no ngenda gireeta.